bamanyanko Kato nzanko Hamida gwe mulabanga Senga ye yanfuula kyendi sisobola kuba mwerabize nze ne Kato tukoze ebintu bingi tulina abaana abavubuse betwalonda tulina abantu betuyange betwasanga nga tebalina famire bagirina yanjagaza ab'omugeto nengenda mu geto yanfuula Senga ow'amaanyi nefuuka w'amaanyi mu byonna bidde okufuuka w'amaanyi Kato yaŋŋaana ki yaŋŋaana obwamalaaya abamanyi mumanyi wadde onkwana nenga nze okumpa obwa Senga eyandabamu omulamwa yali Kato. Kato ye yanzija gye nali ku Radio Uganda ku Green Channel. Kato nanzijayo olunaku lwali lwa Monday naye bwe ngenda ku Batya n'aŋŋamba Hamida bampadde program ku CBS naye omuntu gwe nasoose okulowoozaako okukola naye ye ggwe. Kato nanzija ku gye nali ku Green Channel ne be nali nkola nabo nampa obudde bwe bumu bwe nali nkoleramu eri nga sikyasobola kuddayo nampa okuva ku ssaawa 4 okoma ssaawa 6 nga ate ne ku Radio Uganda oba Green Channel bwe budde bwe nali nkolerako nantandikako nangamba olina kwogerako tukola bwoti naye kaali kaseera kazibu tekabadde kangu gyendi nga ntandika okubeera ne Kato ye yali mumanyi nga buli kimu akimanyi naye nga program gye tulina okukola erina kwogera mazima gennyini kyokolaba ye yennyini ye yalonda erinnya naga programu eyo eyitibwenga mutakisa ku budde obwo tewaali wamuwakanya ne bagifuula mutakisa. Kato nga tutandika programu twabeeranga tuli bamukwano ne twatuukanga nga twakatandika katono najjayo oli kino ne tujjayo enjala nenyimirira buyimirizi okusobola okuteesa naye naleeta ekintu nga kituufu nagamba ekyo kyekyo nomugamba tekisoboka netutandika okukola. Kato abadde omusajja ayagala ow'omukwano nga bw'ayagala oyinza okutunulira Hamida nga bw'omulaba mukwano gwange nga yasemberayo ddala ku mutima gwange abadde Kato eri nze eri famire yange eri abaana bange eri omwami wange eri buli muntu yenna owange akimanyi nti Kato ye muntu gwembuulira ekintu kyentegesa okukola mu myaka egigenda mu maaso. Naye gwali wano olwaleero olina gwoyambye olina gwojjeeyo n'omukolera bulungi. Kato abadde nga ne bw'oba toliiwo Kato ne bwagamba nti avumavumi oyo Hamida musirusiru tali mu magezi naye nga bwe musikani nga Kato oyogedde ekinananyuma gye nakulira ate naawe ekikulye gye nakulira tomanyiiyo ffe ebyo byeryaffe ne tutandika ne tubeera ne Kato. N'olwekyo nze ku lwange nga nze neebudaabuda mu bulamu ngamba nti Kato ye muntu atazikawo ajja kusigala mu byafaayo tudde olwaliro temunnalaba Kato ne buli lunaku olugenda luddako kati ajja kufuuka mulamu okusinga ne bw'abadde omulamu nga tuli naye olw'ebirungi byakoze eki byakoze. Abantu abali wano nga mwakulira mu ggeto nze Kato ye yanjagaza abantu b'omu ggeto. Nze nazaalibwa mu kyalo nenkulira mu kyalo nenderebwa bulungi kwanasinkana Kato nga omugenzi Nuuru gwe bayitanga mukyala mulokole abazanyi b'akatemba. Nze wano mu Kampala nali ayimirizibwa abazanyi b'akatemba bonna kubanga ekyo ekiwenda mwe natandikira na Kato mwe namusanga n'afuuka kitange n'afuuka mwannyinaze n'afuuka mukwano gwange n'afuuka omwana gyendi kuba olumu namuyitanga Kato nze nnyina abaana bange abalongo e Masaka Sewungu bamanyi bampita maama era mpitibwa Naalongo nagiranga ne nga gwe Kato nkuzaala oli mwana wange nakyo ne tukirwanira naye nga Kato abadde n'omutima maama wange ane n'abaana n'abantu b'enju eyo nabaggala nkulaba ne baganda bange mwenna twekwatire wamu okusobola okutambuza omulongo Kato byabadde ayagala. Olwaleero tukungubaga ne tekimala gwali wano mukoma okwegeya mweyagale kati abadde alina ekintu kye tutabyerabira ffenna mwenna abali wano nga bw'oba wamuffe nga babadde agamba basolida nga bw'olaba ono omwana wattu ne tusanga ng'alina omusango omunene oba gwa bubbi oba gwa butemu ng'agamba Hamida tusooka kujjayo waffe omunajju tumale kumujjayo nga tumala kujjayo ne tugoba omulabe ne tukuvunaana naye mmwe muli bameka nga n'abamu abazadde muzadde abaana bammwe bw'omusanga anywa mwengo oba anywa njaga ekintu ekisobola okuwona osooka kukuŋŋaanya kyalo kyonna n'omala omuswaza ate n'olyoka omuyingiza ennyumba kati abadde taswaza muntu ng'alwana nnyo buli kintu kyaffe tukimale nga balala tebakoze eki tebategedde
mumanya abadde bwalaba program ng'etabuse nga kyemusalawo si kituufu ng'ayimuka yeeyayuuya nga yeegolola bulungi nnyo bwati ng'amutirika muga nti akoze kyaki ng'agambye ati tuveewo ekyo tukikomaawo koyina okukoma ng'olwalaba kyemugenda okusala kigenda bakola ki banyigiriza bwe mudde ebbali nga bagatukiddemu naye nga tukola bwetu ne bwetuti n'olwekyo omugenzi Kato Lubwama gwe tutayina wano nga tumulina mu mutima okuva ekiro nkaaba kubanga nafunywa amawulire gano mangu olwa muwala wange Menta namugamba nti gy'olaza yagenda ng'omwana ne mugaa Kato yali yatwala Musa Menta gy'olaze wa Kato ogenzeka nekubira Kato ne mugaa Kato Menta mwana wange nakama omwana waffe ndiye mukwateko atambuze era n'abadde ayina kyategeka namusuubiza ati nange ndi munakatemba nenagana okuzannya olwa jjajja wange buli lunaku abadde nga ngende nnoonya jjajjawo mukube entaana ngikube mugamba okuba yabwerere kuba yaŋŋaano sanga naye ayina kyeyakola ki kyeyalengera naye mutuwala wange yeyambulidde ekiro okusaawa 9 nangamba Anko Kato afudde Anko Kato ewake wange wano wende nalumunya abaana bange bonna abantu ba famire yange yonna bamama bange mu kyalo bamanya Anko Kato nze Anko Kato Hamida gwe mulabanga Senga ye yanfuula kyendi sisobola kuba mwerabize nze ne Kato tukoze ebintu bingi tulina abaana abavubuse be twalonda tulina abantu betuyambye betwasanga nga tebalina famire bagirina yanjagasa ab'omugeto nengenda mu geto yanfuula Senga ow'amaanyi nefuuka w'amaanyi mu byonna Hamida okufuuka w'amaanyi Kato yaŋŋaana ki yaŋŋaana obwamalaaya abamanyi mumanyi badde onkwana nengenda ne mulimati abadde ampaasatu nangamba Hamida dda wano n'atumya n'ampaasatu nangamba gwe tomwagala kuba gwe tetulaga walala nono walaafu gyalaga waki walala Mukama abawe nnyo mukisa abaami abamu mutuyamba naye ne mutusaba laavu Kato tabadde mubamanyiira abadde tatuyamba n'atusaba mukwano buno obubaka mubuweereza abaami mwenna abatudde wano mukomye otusaba omukwano nga mutuyamba mu bintu byonna wadde muba mutwetaaga mufune bwe mutusaba laavu naye muleme tukozesa Mukama abawe omukisa nnyo Kato abadde n'ebikolobero naye ayagadde bwagazi naye nga talina gwanyirikiriza naye abaami abasinga mutuwa obuyambi ne mwagala tubasasulirewo neeti kuba tuli bakazi Mukama abawe omukisa nnyo.